Mwasuze mutia mugamba mutia menaba na Uganda kasubire nti muri bulungi yona je muri obudde bwe mulimu essaawa ze mulimu eno waffe bwakacya mwasuze mutia menna je muri amanya n'eddoboozi mpiti Olivia Katende wano ku mikutu gyange gyonna bamikwano mbasaba subscribe my YouTube channel liking following sharing video nisobole okutambula. Uganda weri obudde bunondoza buli omu agiraba. Tituli bakubajjukiza buli kaseera nti tuli wano ndoza buli omu agiraba. Weri we tujagala. Faba struggling weri Uganda we tujagala. Nga sinnabawa information eriwo njagala okuyozayoza abaana ba Nopo. Abatikiddwa olunaku lwajjo twabadde mu kwekeja. Unaku lwajjo twabadde matikira, olunaku lwajjo twabadde matikira, president yatikidde abaana be, abaana abasoba mu 10 batikiddwa basobodde okufuna certificate ze bafunye, batandise okuba nti ne bakuguka mu byobufuzi, ebigenda okuba nti bitambula mu ggwanga Uganda. Eggwanga Uganda wetulyagala kati tuve ku bino ebyamuseveni byatufugidde emyaka 38. Ng'omuntu kasoba n'ebitabo ng'oyingira buyingizi byabufuzi, tomanyi bwe bakwata abantu, tomanyi bwe boogera n'abantu, tomanyi bwe bakola ki. Wabula ggwe kasitobaamu n'ennusu muno, kasitobaamu ne sente nga ggwe bakuwa ekifo. Kasitobaamu ne zira ennyindo empanvu nga ggwe ekifo bakikuwa. Tebatunuulira bintu birala byonna bisingako awo okulaba nti nno Munnayuganda olina okuba ng'omanyi engeri gy'oyogeramu n'abantu. Olina okumanya ennyimirira gy'oyimiriramu n'abantu. Olina okumanya buli mbeera yonna gye tutambulira mu situago. Babana bayingira ebyobufuzi olina okumanya butya bw'okwasaganya abantu. Abantu be banyiga bakkakkanya atya. Abantu babeera nga batambula mu mbeera etali nnungi mwogera nabo batya okusobola okubakkakkanya, okusobola okubatambuliza mu bulambulukufu ne mu butuukirivu. Ebyo nno bye bimu certificate abaana abo ze baafunye be mwalabye pulezidenti yatikidde olunaku lwajjo. Bintu bingi nnyo bye baakuguse era abamu be bamu abafuzi abakulembeze abagenda okubeera abenkya. Be bakulembeze abagenda okubeera abenkya. Bwenkya bw'olaba nga kwabwe be baatikidde kuliko eyeesimbyewo toweewuunya ekyo kye babadde babasomesa. Bw'okira ku makya n'olaba nti mu 2026 eno ejja eyolekedde. Bw'olaba nga kuliko omu eyeesimbyewo oba babiri basatu kkumi na kkumi abiri asatu kuba be baatikidde baasubye mu baana 10. Kitegeeza be baasomeseza okulaba butya bwe bagenda okuyingira ebyobufuzi, bate bwe bagenda okukwasaganya embeera, bate bwe bagenda okukulemberamu Abannayuganda okusobola Uganda okugituusa ku mutindo ogw'ensi yonna. Nkiddamu butya bwe bagenda okulemberamu Abannayuganda okusobola okubatuusa ku mutindo ogw'ensi yonna nga nabo basobola okwogerwako. Mu baana abo abatikiddwa be mulaba munnange abasinga baasoma n'emirimu gyabula era abasinga be mulaba abamu bonna abalenzi abavubuka abasingamu bavuga booda bambi. Bavuga booda kubanga omufuzi atuliko obudde bunatufuga mu 7 tabaganyizza kuba na mirimu, tabaganyizza kuba nti nno babeerako nno ne we batudde nga balina emirimu egitegeerekeka gye baasoma. Bamaliriza bonna bagenze mu booda era ky'ovaolaba omukulembeze w'eggwanga bwe yaleeta. Omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti w'eggwanga Uganda, bwe yaleeta okuddamu okusoma abaana abo beenyigira mu kusoma kuba olwedde baali basomyeko nga balinamu ebitabo byabwe naye nga beetaaga kumanya butya bwe bakwata abantu, butya bwe boogera n'abantu, butya bwe bakulembera eggwanga, butya bwe bakulembera abantu, butya bwe balina okubeera nga bakwasaganyamu ebintu ebya bulijjo oba mu ngeri endala. Ndowooza ge gamatikira gaffe bwe gatyo bwe gatambudde. Ebisinga byonna byonna mwabirabye, mwabiwulidde. Omukulembeze yabyogedde, omukulembeze yabiyisizza mu bumpimpi byonna kati gwe mu ebyo ebimpimpi bye yayogedde. Mukwano, funamu ekikyo ky'olondamu, funamu ekikyo ky'otegeddemu ky'oba naawe otambuza osobole okuba nti n'oyongerayo ensonga. Buli mukulembeze information gy'afulumya togirekawo w'oba ogirabidde, togirekawo w'oba ogiwuliridde, gikwate ogyongereyo abantu basobole kujimanya, gikwate gitambuze paka kujiwuliza bubi paka ng'esiimuuseemu kkala. Bwe tolaba nsonga omukulembeze gy'aba ayogedde Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe n'ogirekaawo, gikwate bukwatisi, gifowadinge, gitambuze, gipositinge, kozesa essimu yo ng'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yatugamba, kye yatulagira, kye tuyina okukola. Tetuwa balabe bano gaapu abatusojja. Mubalabe nti nammwe mulina okubasojja paka kubawuliza bubi.
munange bwetutyo bwe twatuseko buwanguzi mu mwaka ogusooka. Twawezezza omwaka bukyanga tugulawo ekyo ekitebe, twaguwezezza ng'ennaku z'omwezi ssatu, twawezezza omwaka ekitebe bwe kyaguddwewo, bwe kyawezezza omwaka nga kigulibwawo ekyokavule. Tetwakomye okukuba nti nno bwe twawezezza omwaka, bwe twatikidde n'okutikkira abaana babadde basomye. Naye Mukama Katonda wange, waleeta ekigambo Kyagulanyi Ssentamu, waleeta omwana oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu, waleeta omukulembeze atutangaalizza eggwanga, waleeta omuntu bannange Mukama kuuma pulezidenti waffe. Waleeta omuntu abantu abasinga bonna bonna ekintu ekyali kyabalema, abantu abasinga bonna bonna ekintu ekyali kyabalema okukola, nga buli omu akola bibi, nga buli omu akola gaddibenga lye. Ne Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze atunuulira abantu b'enkya, ye mukulembeze atunuulira nti nze olwaleero nnyinza okuba ngenda kuvaawo, naye enkya tugenda kubaawo n'emigi gy'emiti egigenda okukulembera eggwanga okusobola odditwala mu maaso paka kubadde eggwanga terikoma, lisigala ligenda. Abaliwo omwe muliviira lyo ne lisigala nga ligenda. Mwe abaliwo omukula abamu mufa nga temukuze, ne muliviira ne bazaala abalala, abalala ne babeerawo nabo ne bafa, lyo lisigala ligenda paka tetumanyi wa gye lirikoma. Naye abalirimu obudde buno tulikwate ng'ekyomuwendo, tulikwate ng'ekintu ekitagambika. Eggwanga lyaffe Uganda tusobole okuba muno, tulijja mu mikono gyanna Jomu Mpembe Museveni gyatufugiddemu okumala emyaka 38 ng'atufuga, tusobole okweddiza eggwanga lyaffe. Mbagambe twawezezza omwaka ate era ne tutikkira. Ebyo bye byabadde ku kitebe. Museveni enseene eyina engeri gy'ekinyamu Museveni, naye ate Museveni wayokyezza. Museveni yakuwadde amagezi okuva mu mmotoka obubireko abantu jjambo, wayokyezza. Museveni bye watandise muno w'ekubyakubya jjambo, bajja okukusona. Museveni bajja okukusona. Museveni okukuwekubisiza bujjambo, jjinja liba limu libakubba ku mutwe, toddangulu. Toddangulu, bayinza okuba nga omuntu ayinza okukusona obudde obwo, ayinza okukukubisa ekintu ekyamaanyi taliwo. Omwana ojja kuyitako omusaidize eyo nozana eyo ng'ogenda weewuubyawuubya bujjambo, ng'oggyeyo omutwe, omwana aleete butida. Omwana aleete butida gweyokya. Oyinza okulowooza Uganda enyuma bagikulaga. Bw'oba togiriimu tosobola kumanya nti Uganda enyuma. Museveni naye ajjeyo ettwembo awuubira abantu. Museveni bajja kukuba ejjinja. Ate ku myaka gye ejjinja libakubba tosobola kuddangulu. Mu myaka gye ejjinja libakubba tosobola kuddangulu ne babeera ofa. Ejjinja libakutuuzizzaako ku myaka gyo, ne babeera bakutenda okulamuka ng'obulamu olina bwa kkapa, olee tosobola kuddangulu. Nyongera okubajjukiza nti ye Museveni yalabikiddeko gye yalabikidde nga ggyeyo ogutwe bw'akubbira abantu jjambo. Abantu ne bamukuba omwenda, tewali we yamulabye, tewali we yamukubidde jjambo, tewali we yamuzeemu. Buli omu ali ku bizinensi ye, buli omu ali ku mirimu gye, buli omu akola bibye. Tebaagala kumanya Kimpembe ekyo ekitemu, ekikwasi ky'abakazi, ekitulugunyi, ekiwamba abantu. Buli kaza akabi kali ku Museveni kisaddaaka abantu. Buli kaza akabi kali ku Museveni, musaddaasi w'abantu, omukwasi w'abakazi, omuwambi eyawamba Kibalama emyaka kati giijo nga Kibalama tetumulabako. Oyo Museveni. Mwe munna abatamanyi Museveni, Museveni mukwasi w'abakazi, Museveni mukwasi mulepinzi. Mbagambye kati eno message, neno message njagala etambule egende ku baganda bange bakadama abali mu biyumba. Mwenna bamikwano, tubeebaza emirimu gye mukola. Mwe bali kusharinga message zaffe, mwe bali kutambuza message, mwe bali kustagolinga, mwe bali buli kimu kyonna kyonna temukola. Naye tuyina ensonga obudde buno, buli mwana amanyi oluwalabu vaayo. Buli mwana amanyi oluwalabu ng'osobola okulwogera bulungi nnyo abantu bano ne balutegeera. Kubanga Oluzungu olungi bw'olwogera tebalutegeera. Boy, oyinza okuba ng'omanyi Oluzungu, naye ng'Oluzungu olungi bw'olwogera tebasobola dutegeera.
era babera nga bagamba bayogedde bikikuba tebalutegeera. Ne bw'oba omanyi oluwalabu nga gw'olwewulira mukwano, vaayo osomesa abantu, vaayo tugeze bakama bammwe nti bannange embeera gye tulimu mu Uganda abasinga baagiddukamu lwakuba nti no teri mirimu, abasinga baagiddukamu lwakuba batulugunyizibwa, abasinga baagiddukamu abasiraamu tebalina mirembe mu ggwanga Uganda. Muveeyo mubyogere mubigambe bakama bammwe, mubigambe bakama bammwe basobole okumanya kiki bana basajja sente kye bagenda zikozesa. Oyo Nabanja yagulubidde gye yagulubidde, wole ezo sente zaayagala. Si sente muno bagenda kuyamba abantu b'ekiteezi, si sente muno bagenda kuyamba abantu b'ekiteezi okusobola okubatuukiriza. Nedda, ezo sente Nabanja zaanuna, ezo sente Nabanja zaali mu kwagala obudde buno zaamugye Uganda gye ng'atinatina, agende ng'atinatina gye yatinyetinyidde. Sente baagala sente za kutta ffe, sente ze baagala za kutuwamba, sente ze baagala za kutubuzaawo, sente ze baagala za kulaba mbunno abantu babajjako eddembe lyabwe, sente ze baagala za kwongera mu kyuma kyabwe eky'emmwanyi okutuggyako emmwanyi nga Bannayuganda. Ze sente ze baagala. Kati buli kadaama yinaina ng'oli mu kiyumba ng'osobola okwogera oluwalabu, mukwano vaayo, obagambe n'obbagamba Nabanja yawamba Kibalama. Nabanja ayina Kibalama kati emyaka 4, tetumanyi Kibalama wajjali. Nabanja ayina Kibalama yamuwamba okumuggya Kakiri n'amutwala, tetumanyi wa Kibalama gye yamuteeka, tetumanyi Nabanja wa gye yateeka Kibalama. Twagala Kibalama bw'aba agenda, bw'aba atinatina gy'atinidde aleete Kibalama tujja kumuwa emirembe, aleete Kibalama tujja kumuwa ebbeetu, aleete Kibalama tujja kumanya mbunno esente z'ayagala zigenda kukola ekyo. Ne bw'aba tannatuleetera Kibalama, tetumuganya okufuna adomu simbi ogutotomoka mu ggwanga ly'Abawalabu. Buli mwana ng'olumanyi bulungi nnyo olwekakasa, ng'olumanyi bulungi nnyo olwekakasa, toyogera Oluzungu kuba abaana abasajja Abawalabu tebamanyi Luzungu n'abakazi tebamanyi Luzungu. Oluzungu basobola luno lwa bikozi olw'okugattiriza, ng'ate n'Oluzungu naawe oyogera lufu. Ne bw'okola sentensi ey'Oluzungu olungi Abawalabu tebalutegeera, era babagenda kusigala nga beebuuza agambye ki, ayogedde ki, ayogedde ki. Ne kwata Oluwalabu, Oluwalabu ate n'ekikumisa bw'olugattiriza basobola oddutegeera, era asobola okumanya twadde ogamba bw'oti. Ne bw'ovaayo n'oyogera gundi yo mu Luzungu nga lungi tebasobola kulutegeera. Musituke twerwaneko, tetukkiriza bampembe bano okutuzannyira ku bwongo. Tetulina mirimu, tuli Uganda naye tetulina mirimu, tuli ba idol, tweyiya bweyiya, naye ng'ate tetwandibadde nga tetweyiya, twandibadde tuyimiriraku nga ku matya ne tugenda nga ne tukola. Leero bw'okola enkya tokola, luli bw'obeeramu n'omutwalo enkya toba nagwo, okufuna omutwalo okutuuyana naye ate okugulya ogulira mu ssaawa, mu sekendi z'omutwalo guba gumaze okuggwawo. Ebyo tulina okulwana ku tulabe embuno, tubyogera ate nga tubitegeeza abantu basobole okubimanya. Tutegeeze Bannayuganda, tutegeeze Abawalabu, tutegeeze Abazungu, tutegeeze Abachina, tubategeeze buli omu yenna alina wali bajje nga batinatina naye nga bamanyi nti no gye bajja tulimu kufa. Ntwala omukisa guno okwebaza sisita waffe yakoze vidiyo eyabadde eyogera ku Luwalabu, eyadde eropa Nabanja, byonna byonna bye bakola mu ggwanga Uganda, weebale nnyo, weebalire ddala. Gw'atalabye vidiyo eno, vidiyo eno eyabadde ey'omuwala, ngenda kugiteerawo wano osobole okugiraba. Subscribe my YouTube channel Olivia Katende, likinga, sharinga, tambuza message mpaka kujiuliza bubi, mpaka ngetuuse ku buli muntu yenna yenna yeetaaga okumanya bino ebintu. Ayi Mukama, kuma pulezidenti waffe, ayi Mukama, kuma Kabaka wange, Ssaabasajja Kabaka wangaale.